Ate yona nange simugambye kundetera luwawu. Esepiki zange zonna zakukuuta naye sitegedde yandibadde akomawo n'oluwawu. Saategedde buli kimu kyaziŋŋamye kyazi kyetaaga kuzigula buziguzi abafiriji yona yetaaga kuzigula ah, wano kukuuta luwawu lwennyini luwawu lwe lwetaagisa. Kati oba nerabidde ntya ate kale kubeera nno muno nga nefuluka befulukusi. Mubuuzeeko awo, eh, mubuuzeeko awo mulabe naye oyo situmanyi eno. Eh, mugendeeko abawo ffe tuli bapangisa bapya kweyo eri awo eno ffe tuli bapangisa bapya. Abeeno. Abeeno. Ah, muyingire twaggule. Tujjemu engatto. Ah, ne bwe mutajjaamu. Eh, ne bwe tutajjaamu. Gebaleko nnyabo. Kale luna. Sanso bala. Bulungi nnyabo. Sanso bala mutuulire. Atubadde twe tugenda kutuula just tulina gwe tubuuzaako. Eh. Tunoonyako wa Muzeeyi Kigozi. Muzeeyi Kigozi? Eh. Saalongo Kigozi? Eh, Saalongo Kigozi. Gwe twagala gwe tubuuzaako wewa kuba tubadde twerabiddewo kati ng'ennyumba zikyuse buli kimu kikyuse. Ah, Amakubo ye wano wennyini. Wano wennyini? Ye wano ewa Kigozi. Nakato we wano. Wewe wa Muzeeyi Kigozi Saalongo. Eh, Nga wakyuka. Ye wano. Layira. Eh. Bannange nga wakyuka. Tubadde tuyiseewo. Okimanyi gwe twali tuyiseewo. Bannange. Ye wano. Surely. Era dde bannyabo. Era dde nnyabo. Bulungi nnyabo. Sotya nno nnyabo. Bulungi. Eh. Omanyi badde tuzze ku kyalo tutuuse ng'ennyumba byonna byonna bye twali tumanyi byavaawo dda ng'ebintu byonna byakyuka. Enkulaakulana nga y'amaanyi. Okitegeera. Ne baloozi we baali ennyumba Mukono Kigozi baagijjawo. musanze ayo akafuluma awo abadde agenze kaduuka awo kumpi. Saalongo Kigozi abadde alina wala. Tugenda mumuliira. Era mumulireko mujja kumulaba. Abadde tagenze wala. Ate era musanze anaatera okudda. Bwe buno obudde Anti era gwe tujja. Kale Mbaraka, kale kale kale. Ndowooza y'oyo. Naye kubanga osigadde omanja kasanvu ezo ogambye gumu bbiri naye kasanvu. N'atya kati. Kasanvu. Eh, ah, ah. Daddy. Daddy. Kino kiki? Bana gatsadi. Abange. Kulikayo daddy. Nakato. Babiri muli muti. Gyetuli. Nalonga ebyenda bibino maama. Eh, Eh, Mubaraka agaanye okumpola ennyama n'aŋŋamba nti agenda tuwa Daddy, naye byenda. taata okimanyi tokaddiwa. Eh, nkaddiwe nze buli kyenjagala kyendya Why? nga nzirawo nga nkaddiwe Sawa. lwangi Ate bano be baluwa. bano tobamanyi ate erya Saalongo bagambye nalonda lironde Nze babirye ono Nakato. Linda. Bano be balongo. be bano naye baana bange nga nsanyusa obbalaba. Kale taata. Eh. Naffe tusanyusa okusanga Mmanyi Christmas nti leero tugambye munyumidde. tugenda girira mu kibuga. Muze kulya Krisimaasi. Tuze kulya Christmas. Ngenda kuddayo wa Mubaraka. Tudigire Nakato. Oba ebyenda mbizzeeyo ampeemu half kilo y'ennyama. Ah, tujja kwongera. Batuwe ndowooza kilo nga 2 tujja kuzirya. Ye banaye nga tukyanoonya kilo z'ennyama maama ali. Eh? Naalongo. Maama. Naalo. Atala naawe. Nyammwe wuuyo. Tugamba maama Naalongo. Ono si ye Naalongo. Ono si Naalongo. Dinda. Naalongo. Naalongo mulala Nze ne tumulaba. Naalongo tufaanagana. Ono si Naalongo. Be bano abaana be baali balinda. Be bano be twali tulinda. Ne tulinda, ne tuweereza buli rediyo. Buli rediyo. Ne tuweereza buli omu buli wamu. Nze nali manyi. Nga gye tuli Nali manyi tujja. nti babeera mu South Africa. Oba baba be Kampala wano. Tuli wali Wakiso. Tuli wali Wakiso. Bali wano Kampala. Eno ye Wakiso gye muzze. Kampala yeri gye muva. Anti era ne Kampala kati side eri gye awo baba bayitawo Wakiso, muba muli mu Wakiso. Kayunga. Kayunga. Kayunga, ova Kayunga n'odda gundi wali Wakiso mu town kati gundi. Kati babiri ekyekyo kati ha Naalongo ali. Bano twalina. Twagala Naalongo. Twagala Eh, tulina bana. bitumuleetedde. Simanyi Mpulidde taata. slices natuka Naalongo. Zijja mutuuka. Twagala abeereko mu style. Naalongo agenda kuba ekikumba boyi. Leero simanyi ab'omu kibiina wanaabagamba. Nga te nga te Muleetedde ne ka perfume. Ah, ah, muzimu we wuuyo Naalongo. Naye daddy. Taata Oyo nsi si yenaalongo. Nnaalongo. Taata naawe okisaaga. Oba owaaye abaana babuulira ebyo byayo muleese ebintu mubireetedde Naalongo. Iye. Nalongo yafa. Naalongo eyaffe dda, maama wammwe n'afa ne bateeka ebirango ku leediyo, nga mubuliddawo wano ewakiso wetwaziika. Daddy osaaga, eh? Tunula wali mu muti. Oyagala nnyo osaaga. Tunula wali. Genze daddy naawe. Tunula wali mu muyembe. Ekizibu oyagala Yimirira, muyimirire. okukola ki? Muyimirire, muyise amaaso mu ddirisa liri liri mu muyembe wali, wuuyo wuuyo muyembe awo agamba ekyo ekijja ekyo. Ah, ekyo twakaba tekisoboka tukizinga. nakato. Tekisoboka Daddy mukwano. ayagala nnyo osaaga. Daddy. Naalongo yafa ne Kale. mumuziika ne Nyammwe mutatugamba. yafa. Netutabagamba mwagala kwononeka, mwagala kusiwalira ddala. Mumaze ebbanga kibaana mmwe mwava kuno nga muli baana bato, mugambye, "Oh, daddy, okusoma kukomye wano, katugende mu kibuga tuyiiye." Ne mudda mu kibuga myaka emeka? Guno omwaka temutambuza gwa 10 nga muli awo okumpi awo awo, nga tewali ajja wano, nga tewali alinnyako wano, tewali amanya bifo eno. Kwegamba temutatubalamu magezi. Oyo asaaga. Ne mutatubalamu magezi. Kitammwe Embeera ababuulira. yali nzibu. Nedda muga. Embeera y'oku kibuga ebadde enzibu. Ebadde enzibu. Ffe twagala bintu, Naye ffe bannange. twagala baana. Nga twalanga nze nga sinnaba nakulinnya mu maka guno, tegete nyammwe olwafa, kuba kati nze olaba nze nali nga ntunda wali omwenge waggulu wali nga tattama omwoyo anywera wange Saalongo. Maama we naafa ne twali bakuziikanga leero, ne bagamba tulengezeeyo oba oli abaana abalongo banajja. Netuteeka ebirango, twaziika wayitawo ennaku 2 namba. Tulinda. Taata. Naye kati mutunenya, bwe mwagenda ku kibuga nga mwajjukira mubeerawo okukomawo. awo nali mmanyi babeera Bulaaya. Ati nga temunnayogera ebyo byonna bannaye. Naye wano ewakiso wano ng'obeera mu Kampala awo wano ewakiso. Kirabika eyo entaana ya muntu Omwaka mulala, gumu, si ya 2, maama 3. wange. Aa, maama. Taata, twagenda ku kibuga tukole tukyuse ku mbeera. Ffe tukulidde mu butebe bwa Twali tukooye pulasitiki. entebe zino. Eh? Naye kati era tubeere mwene embeera, banaye tubeerayo ku kibuga naye nga naffe tuto. Naye lwaki kiki ekibagaana okuwulizanga abeewammwe? Okuwuliziganya. Ne bagaana okuziika maama wo. Mu nnaku enkulu abantu balinnya ne batoola sente n'ensimbi n'ensimbi Ne ne bagenda bagenda ewala ewala. ewala eyo mu byalo, batambulira ennaku Mwe 3 wano ne ewakiso babaseera. ne okujja. Naye mmwe wano watambulira enusu 5000 era ne mugaana okujja. Baana bange. Taata, kati tuze, maama aliwa? Mu muyembe. Maama wammwe yafa. Osaaga. Maama wammwe yafa, ali mu muyembe. Nze wano maze Era twamuziika Saalongo wano maze emyaka 2. Wano- Nempasa maama wammwe omupya nga sijja kubeera mu nju bw'omu Nze emyaka 2. nakafumba emyaka 2. Taata, engoye za maama ziizino. Muziwe ennyama oyo aliwo. Oyo si ye maama waffe. Kati mugende muzimutwalire muyembe we yeebase, we muba muzimuweera. Nze naali bajja ewanga mubanoonyezza, mwagenda ne musalawo ffe kutusuula eno ne mudda mu kibuga. Bantu batambula, mmwe ne mutajja kulaba bantu beewammwe. Ffe tukole ki? Taata, Mudda mama- ku kibuga ne mulowooza nti nno mugenda wala. Maama yatufumbiranga akanyama ka box ku Christmas. Oyo agenda gibafumbira. Tetwagala. Twagala Naalongo.